Tropical Farmer omulungi awuliriza weebale kubeera yogwe eyakatwegattako munnange nze Mama Africa nga bulijjo era akanyomero kaffe kano akasembayo ke tubeeramu aka omukyala olwaleero naleese ate omugenyi agenda okuba ng'abaako ky'atubuulira omugenyi w'amalirira bw'ati we tugenda ate naffe okukigala ate mu ngeri yennyini nkimanyi Mama Trish obaddeko ng'owuliriza ate ng'olinze wembabazi Sharoni olinze naye munnange mpola mpola tugenda kubanga ateye tubabuulira nabagambye nti olwaleero twafunye Archdeacon Venerable Simon Peter Kaketo wano ku Kasenyi Church of Uganda abakyala bonna ne bagamba omukyala omukristaayo w'oli weebeereremu ke kaseera akokwongera okutegeera Katonda n'okwongera ate okumanya Katonda wo. Kakati omugenyi waffe azze leka asookeye ababuuzeeko. Abalungi abampuliriza amanya edoboozi agaba Francis nga nviiridde Kasana Child Development Center nga nzize waaki ndi musajja ate nga nzize mu programu y'abakyala. Programu eno njiwize ebbanga ddene ne njegomba nnyo ne mba nga njiyaayaanira nemba nga anwana okulabika nti at least nange abakyala banditegedde nti nange ndi omu anyumirwa bye batukolera ndi omu anyumirwa okulabika nga babeera bulungi. Wow. So nembeera nga anwana okulabika nti nange mbeerako mweno programu nawankubadde nga y'abakyala naye ate era ndowooza siri musobya kubanga abakyala be banzaala era abakyala be banfumbira ettooke ewaka. So programu eno nga bulijjo n'abaami bakyalamu kubanga omukyala waali n'omwami akola ki? Kituufu. Omwami waali kwegamba ebintu ebisinga tubitambuliza ate wamu. Bwekiri. So nsanyusa olw'omukisa guno nate okuba nga mbeegattako kubanga bintu bingi bye tusanga mu mbeera eyo ey'okuba nti omukyala ey'okuba nti oluusi tuli mu maka ebinyigiriza abakyala ebi abakyala bye bakola eby'amaanyi. So nti nange osanga ninetafari kiki ekye tusobola okukolera abakyala cause mbadde activist mu nsonga ezimu ez'abakyala ekye tubeera mu bitongole byaffe mu NGO zaffe mu bitongole ebyenjawulo Kasana Child Development Center ekitongole ekyo kisangibwa Kasana Pentecostal Church specifically kiri mu baana naye ate era abaana abakyala be babazaala. Kakati ogambye oli mulwanizi w'eddembe ly'abakyala okulidde ogamba women activists kitegeeza ki? Tutunuulira ensonga ezinyigiriza abakyala mu mbeera zaabwe ez'okubeera ewaka nga balina abaami baabwe nga balina abaana bintu bingi ebisoomooza obulamu bw'abakyala abakyala bayita mu kunyigirizibwa kungi n'ogenda owulira eggulire ng'omukyala nti yasadde abaana basatu baawe n'amuddukako naye ate nga omwami yali responsible abaana abo okujja mu lubuto lwaki lw'omukyala no si mawulire ebintu ebyo bibeerayo ku byalo byaffe kyetubeera kye tutambulira mu reports ze tukola abantu be tusinkana it is real life. In fact na stuka n'okola conclusion eŋŋamba nti abakyala bazira abaami batiitiizi yes bazira abakyala bazira because omukyala asobola okubeera n'omwana mu lubuto emyezi omwenda naalya ebbumba naanywa eddagala naalya naayoyo ebintu ebito ebitaliiyo byugwe byolaba ng'ebitali by'amagezi olina okubakulisa tulina okubeerawo ku saidi yaabwe because ebintu bye bayitamu tebibeera byangu n'okutuuka ku saawa eyo yennyini ey'okugamba nti omukyala yengidereeba it is between life and death nti omu tamanyi oba n'akomawo oba siikomewo so obulamu obwo bwa bunkenke buli kaseera bubeera buli risiki so embeera eyo nekiba nti newankubadde nga tuli basajja abamu we need to come up together abantu abo tubawanirire mu buzira bwabwe beetaagako amaanyi ag'ekitonde ekiki ekisajja nti tubawanirire omukyala ogenda okunywa eddagala ne obasanga nga bali bokka
okenda buli kimu kyonna obwogenda muleba bewerekera onosanga nga Nazaala ate yawerekera muwala we naye ngeyakola ensonga enene nga taliiwo so embeera ezo ziba zakunyigiriza yes embeera ezo ziba zibanyigiriza nti atuuka the extent eyokulowooza nti bwe yafuna olubuto maybe kyafuuka kikolimo nti bwe yayingira mu mbeera ey'obufumbo maybe it is a curse ne batasanyuka ate bwe bamala okuzaala abaana ne babeera babasajja nti oyo mutabani waako ate bwe bazaala olowooza bonna bw'aba omugezi bw'aba omugagga babeera wa musajja you understand nti men we need support women kubanga abakyala bayita mu mbeera enzibu beetaaga counseling beetaaga kubudaabudibwa naddala mu biseera ebyo ebyokugamba nti omukyala ali lubuto wakonsivingira ebyo byatandika ebyokuwandula n'otandika okumwenya nga toyagala kutuula kumpi naye it is hard life nti akaseera ako akazibu wetwetaagira ate okubabeera okumpi so that bafiiringa nti mu nsi bayinamu bannaabwe nti we are a partner in this so si bwe kumala kwenjoyinga essanyu eryo bwe lijja ate ebibala by'essanyu eryo then nekifuuka ekikolimo eri omuntu n'afiiringa omugugu n'afiiringa omusaalaba neyetika omusaalaba from day one lwafunye olubuto n'okutuusa abaana we bakulira tebikoma mu kuzaala kwokka nti n'omwana w'abeererawo omwana bwafuka bwe mba nga mwebase omwana n'afuka ng'olyoka okondinga omukyala bwali omukyafu so it becomes a struggle omwanawo omwana aha now is omwana wa mukazi bwakaabako sirisa omwanawo omwana oyo okukaaba it's a way of communication omwana lwabeera ataayo bwatyo bwakubuulira nti ate nafuse bitobye enjala ennuma n'akaabawo naye condemning yonna olulira oliro olusujjasujja akaabawo so embeera eyo tugiteeka ku ki tugiteeka ku bakyala buli wabeerawo embeera enyigiriza we push all the blame to the eri abakyala so nti mu programu ng'eno weewo abakyala we beetaagira okufuna nti at least there are some people abalina okuyimirira nabo okulabika nti tebabeera violated tebafiiringa so small okubeera omukazi si kikolimo okuzaalibwa ng'olimu kikazi kitonde olina okubeera ng'oli musanyufu olw'okutondebwa ng'oli ki ng'oli mukyala naye ate byetugenda abakyala bye bagenda bayitamu oluusi bituuka okubalowoozesa nti maybe it was a mistake nti oba yali nsobi okubanga yakola ki kakati bwe ba yali nsobi wali ekitonde ekigumiikiriza ekyenkana omukyala abakyala bagumiikiriza abakyala barwanyi abakyala bastruggle abahasolers olaba runo oluyimba lwe bayimba simanyi mitima gyakaluba tetulina bitengo balukubira bakyala so nti abakyala bamaanyi mama Africa waliyo abakyala embeera yabanyigiriza ne bagendako ne mumawanga okulabika nti bafuna ssente tubayita bakadaama abakyala abo bayita mu mbeera enzibu omuwarabu nagenda mu toyireti namala okukola emikolo eyo oli najja nakola ki nafurashinga yonjawo oli wayonoonye abakadde abo abakaddi abatakyasobola kwetwala mu toyireti ne booza zigonde zi dipers zaabwe ezo naye ng'abakyala be babikola abakyala baffe be bagenda ku mawanga basobole okufuna ssente naye ng'ate abaana be baweerera baana baffe olaba n'omutima gwokka gw'osiba n'ogamba nti ŋŋenda kugenda te ebweru naye nga tomanyi stories tuziraba videos tuziraba ze baweereza kuno naye n'asiba ennyama n'agamba kaŋŋende ekiba kikole kati obwo bwe buzira bw'omukyala that's how women can be brave bamaama bwe muba musobola okwekubirako mu ngalo mukwano mwekubireko kwekubira mu ngalo ddala naye neŋŋamba abaami nti abaami tulina okubeerawo abakyala bano fe ababakaddiya abakyala bano kasita omuzaalamu omwana aba takyali original nga bwe wamusanga bweba bizinesi olwotandisa okugobyako okitegeera so nti olugoye oba terubeera nga luwe lwa lwambalira nti
karubere lukade lubera lugoyerwo karubere ngarubade rutya rwerwo so tuleme kugwa manyo lokubo rusa bachara bafe bakanuse urusi ate chifira nakuchi nakufi omuchara inenda bilira tasobola kola chi tasobola kukanduka we have to stand tino kuchimira okuyimiriranga na bachara buli kaseera mu mbere yo Katino, waliwo olaba oina chonchukisa mukwano gwange oba mikwano gya fe. Yes. Bami bagagga, abami baina wo ku sente. Mm. Ayinzo kwanga sente oba ziri wano naye ngobwongo babo bwasigalira yo. Nosanga abana balya bubi. Family mere tegenda, nze ndabe ekyobugagga ekisinga kwe kulabirira family. Nga tona bagula motoka. Kituufu. Ekyobugagga ekisinga nga gwo mwami kwe kola ki? Kwe kulabirira family. Kulabirira family. Buli lwa investing mu family yo, ofuna emirembe, ofuna peace of mind. True. Teri kintu kirungi nga kulaba bannabo nga bazanya bulungi. Teri kintu kirungi nga kulaba omukyala nga musanyufu. Programs azipanga. Nga agamba nange kangendeko ku church because akimanyi nange nina ekyokwambala. Nange enviiri zange nina ebizigo bye nsobola okuteekamu. Nange ninache nalide waka kati family yo bwebanga eri bwetyo ofuna peace of mind ofuna esanyu nebwo genda okukola owuliranga ddala byokola bikola ki bitambula but ewaka bwebanga si wasanyufu nebwo obeera ku mulimu olulaba akasimu nga kakubye ogamba ho lubadde ogwandibadde omukisa otandikaga ho ekiseera ni kikubye because tweinvestinze mu family amazima totaddemu ye amanyi kusula yo sente n'agenda kama nti investment eriko sente eriko material yes. Eriko obudde eriko okujja n'oyogera n'abaana n'ozanya nabo n'otegeera programs kize balaba ku tv n'otegeera programs kize baweza ku radio n'omanya nti kati family yange eri eri bweti ekyo kibeera kikulu eri abaami nga tusupportinga abakyala baffe betubeera nabeewaka ku 88 katonyeze nya tropical farm mulungi awuliriza eddakiika 39 ziise ku ssaawa 8 ogw'emisana olunaku lwa Sunday nazo mwezi 7 mwaka 2021 mwezi gwa 12 omulungi awuliriza tuli mu studios ne mwami Agaba Francis akyaliko atunyonyola ku nsonga ezimu na zimu eziretedde families okubanga tebakwatagana bulungi omwami gyoli nawe omukyala gyoli gezaako nnyo okuba nti ate gwe wezuula bw'omala okwezuula tutereeze buli kimu ensonga yayogeddeko ate enkulu ennyo abasajja gye mubuuza amaaso kwe kuinvestinga mu family kuteekamu takugambya teekamu sente zokka ne sente zeetaagisa teekamu obudde teekamu okwagala teekamu ki ojja kulaba nga buli kimu kitambula bulungi nnyo tugende mmaaso mukwano yeah so embeera eyo nti twina role katonda yakitegeera mu lusuku Eden nagamba si kirungi omuntu okubeerawo yeeka nagamba kantondeyo mu ono kamutondereko omubeezi n'ate oluusi babeezi baffe katonda be yatuwa tubeetisa emigugu emizito ate emigugu emizito ekyo bwekibamenya ate ne tulaba ng'abatagasa ne tubasalira emisango ne tuba breminga kwegamba n'osanga nga role yo ogikwata ate naye n'okola ki n'ogiteeka ku mukyala I've been watching badde ngezaako okugoberera ensonga buli lwe ngenda mu meeting z'essomero bakyala be basingayo ne mu kanisa bakyala be basingayo naye ate nga Katonda bwe yali akwasa ensi eno yagikwasa baami nti abaami be bamanagers kati omukyala bw'abeera mu nkiiko ezo zonna ate nga gwayina okuleeta sente really obeera otyo gwe sente ezizo z'otateeseza tola abantu ogenda kufuna obukabwagano ojja kulowooza oluusi omukyala akulimba because we wava ebyobuteesigangana nti gwe buli kimu okyetisa mukyala ate bw'aleeta information n'ogamba naye kirabika ono maama w'abaana ayina ekirala kyakola ki kyabala so nti tuyina okuyima however much twetaaga sente ne sente za mugaso nnyo nga otunulira wawe okola ki woziteeka we have so many men abaami mukoze nnyo katonda mulungi
sente nezija, TV nezibera kwe wakaburi, chimwe wakane chibera yo. Na yate, after your disappearance, ngo mazoku vao, family nekolachi, neba ngateri yo. Chichi echiretecho, gwe waroza nti sente eche chikuru. Noroza nti kukole chino, kubango ya gara kolachi, ya gara bantu wabere mburamu burunji. Neno otamanya, is it worth it, chokache eche etagisa, sente zokaze eze etagisa. Chengamba, abami nga tusupporting abachala. Nti, however much nga tukola sente, na ye abachala bano betaga kubabelera no manya nti weakness ya mchala wange eriwa. Business zenkola mchala wange azitegeya singa naba nvuddewo asobola kuziruninga. It's not mandate onto musajja ino kusoka okuvaawo. Africa said African setting it to chimani. African setting eri bwetyo. Nti era no wa mugamba ko naye gwe oli mkono na sente bori fa. You understand? Achara wetu nyoka tonda You understand? Lwachi setting ya feri wati nti abasajja mukunonya sente tukola emirimu egye risky. So ebitwetaaga okubanga tetusoba kuwanga ya mulamu buno bwensi bibeera bingi. Omuntu atambulira ku motoka buli lunaku ng'agenda Kampala tasobola risks ze tezisobola kwenkana za muntu asiibe waka nga asena mazi ku tapu n'afumba emmere risks zaabwe tezikola ki? Exposure katuli mu biseera bya corona. Exposure y'okubeera mu bantu abasobola okuinfectinga ne corona. Teyenkana ya muntu akola ki? Asiibe waka. So it happens in the way nti weesanga mu mbeera eyo nti abaami tubeera ku risiki ey'okusooka bakyala bafe okubanga tukola ki nga tusinkana Katonda. Naye ensonga gye ndeeta ku kino nti tutunuulire tukola emirimu mingi naye to what extent abantu bali aweya batya nti by'okola bw'onaaba ovuddeyo basobola okukola ki? Okubimanejinga basobola okubiddukanya. Kino kitwala ddala lya mwami kutuula na famire ye n'azuula obunafu bwabwe na bridging obunafu bwa ng'akyaliwo n'amanya nti kino nkikola naye ne bwe ndiba siriiwo kisobola okukola ki? Okugenda ku generation endala. So ebyo nga tuli mu programu ey'omukyala kubanga twesanze nga tulina baanamwandu bangi ne twesanga tulina bamulekwa bangi kati ebizibu ebyo byonna bya society. Naye nga singa tukwatira wamu ne tulwana ne tumanya nti responsibility yange ng'omwami yeeno wandisanze ng'oluusi bannamwandu nga nabo oluusi bangi ate ne bwe babeera bannamwandu ne baba nga tebali vulnerable. Vulnerability ebeera wa nti tebeesobola. Mukyala tasobola kufuna sente ziwerera baana, omukyala tasobola kufuna sente zisasula biruzi, omukyala tasobola embeera eyo enyigiriza ey'okubonaabona. You understand? So mikwano gyange bannamubende ne Uganda yonna kubanga kino tekiri ku mubende yoka, tekiri ku all Ugandans, setting yaffe, culture yaffe eryemu nti ebyo twetaaga okukola ki? Twetaaga okubeera nga tufuna engeri gye tu bridginga gaps ne tufuna engeri gye tusobola okuyamba abakyala abafe abo kubanga abakyala gwe musingi gw'amaka. Tweyanza nnyo ku 88 katonyeze nya topic of farm omulungi awuliriza tugenda kukira ku noti 7 noti 2 noti emirundi 38 7 noti 78 mukaaga 25 72 9 7 gwe kennyini w'oli owefumitiriza olabe nti nze ndi biki nze ndi ntya nze ntambulira wa ndi walungi ndi wafu oba wendi watufu kusinzira ate njagala tu ogwaffe gwa kuba mutochi wekube mutochi olabe nti nze nganze mbutufu ovunanyizibwa obusinga nabulekera mukyala nze amazima matufu naye manyi mukulu gundi mukulu agaba lwaki abakyala tukigamba nti bafa lwaki society ekirina bwetyo nti abaami bafa kubanga mu nsi muno bw'osanga namwandu ne semwandu kwaba ababiri semwandu yabasinga okubonaabona kubanga ye akuze bamulabirira maama amulabirira mu buli kimu ate wano n'ajja awasa mukyala ng'amulabirira mu kiyi mu buli kimu ate omukyala bw'amala omuvaako aba talina ngeri ndala yonna yonna gy'akola ki gy'asobola okwerabira atandika kukopinga bulamu bupya buli kimu kipya so ate abakyala nabo buvunaanyizibwa bubatuulira bubamenya naye ye ng'omuntu aba ate tali mu nnaku ennyingi ennyo ennyo n'akatono olaba mukulu agaba abaami bangi eyo n'abakyala bangi bakyali mu mbeera eri egamba nti omukyala wange nze tagenda kukola
Omchala wanga agenda kubeera nga waka. Yes. Ekintu ekyo kyogera kochi. Ah, Mama Africa ne yansa. Ewe nawe kibuzo wano jachidam. Hello. Jachidam. Kale mkwano nawe okuli dizani on. Aha. Ari ku nsonga. Mama wama. Na yenga Jackie. Obo mulaba o kama kano kama nkuba kama mkutu. Kale mkwano tweyaza. Kakati Jackie chotesa nti ku Sande mukuru agaba ajenga aze kusomesa basajja. Banange tu wama tuba utuba gogole gogole buku. Okay, darling, made a point. Now, cool it is some quano jacket. Cut it no chirap. Ostegate, bitchy. To add him a church, to add him chala canon. Now, you made it a oak wood, Abachala, Chirichi, Abachala, Chico Zetia, Abachala, never gamba Fabio Cola to be money. Gagate, Gagate, Karicha ya fe. Yebo haba ina senta loza, ina ulichimu. Gwechiri, karicha ya fe, e ina webu samaso. Nti, mubu wangu wa fe, omuntu bwaba akula, abachara, baba teka teka kugondera bami, baba teka teka, nti oino kwerezo omwami sanyo. Na hata bami. Te wali haba teka teka. Bachereta ya fwada. Ate naba na dini ne batafayo kukora mulimu gwabwe okubanga ba stura abami nga Katonda bwe yabateekateeka. Kosi Katonda bwe yali atunda basomesa lumu kwa ujumura nga bintu biri wholesome byabonna nene bata concentratinga ku mwami chechi Katonda bwe yali atonda enseno yajikwasa bami. Nze bade ndozo babu eno gundi ze bateka yo morning prayers zino. Singobe muba jisalamu ne bateka inga program ya yabami. Yosegera nti chandi bado rusi china chechi. Na ye omwana wogenda mwana omwana ogenda no muteka teka bulungi. Asomye ebyasenga bigize naku zino tebikyali na byakutambulya ku YouTube ku ebiri ku radios ku ebiri ku TV ku ebiri amanyi buli kimu ekyo okukola. Naye nagenda asanga omwami nga yenga bwatyo bwe yakula bwali. Tamanyi kye bayita respect ya muntu yenna. Tamanyi mukyala kikye yeetaaga. Tamanyi kisanyusa mukyala. Tamanyi nti ye buli kimu agwamu kigwe. Try and error. Ageza ako bigeze bwe kikwata ne kikwata yo bwe kitakwata yo gwamaika sana gende wa mwene nkola ki ne nkujjayo obudde bwe kiri obuluja awuliriza ndoza bwe ofunyemu ofunyemu bwe batofunyemu ogenda tulindirira ate Sunday dako ngenda kwate nga mbakomerezaawo mukulu agaba Francis kubanga kusinzira ate ku Jackie atugambe nti ye ate ajja kuba amwetaaga tamwetaaga ajje nga mukyala nga aze kwogera n'abakyala wabula ajje kwogera n'abaami era Sunday ewedde waliwo n'omwami yankubira essimu kubanga nali ndi mu kukanyomero kafa k'abakyala ngamba buuza nti abakyala kiki omwami kyakola ekitakusanyusa omwami omuna ayemera naffe tulina ebitatusanyusa kitegeeza nti nabo balina ebigambo byabwe balina okukola ki okubyongerera wabula bw'otegeka emisomo ng'egyo egijja okusomesa abaami ate abaami balabikako babeera bize ate nina kutema ate nina kusima kinya ate nina kukola ki byonna ne bera nga bibasumbwa mukulu agaba nsaba ate osiibule abatuuliriza mpazi nga nsiibula abawuliriza mbebaza nnyo okwiza Tropical FM ekyamazima eno bwe yogera tewaba wondala zikola ki nzogera ate eno bagiyita embuti aha wano mu centro wa westani no etuuka so nembebaza okubanga muwuliriza nengamba abakyala
oyinza okuba ng'olina ekintu ekikutuulidde ng'owulira kinene nnyo, owulira kyakusukkako, tujja kufuna, ojja kukwatagana ne Mama Africa, tubeeko ku platform wetukyogererako, ofune engeri gy'onaafunamu sapooti, tusobole okufuna abalala banukula omulanga. Oyinza okuba ng'oli eyo nga mu butuufu omukyala nga byakusukkako, si mukyala yekka, waliwo n'abaami nga mu butuufu byo byagaana nga byasoba, naye ng'ate singa obaako n'otuulako naffe, tusobole okubaako kye tutereeza. Ebintu bwe bisukka ababiri owookusatu ayinza okubitereeza, osobola okufuna endowooza y'omuntubobeera n'ekizibu n'okinyumizaako munno oba wokikendezezaako ebitundu ate waliwo n'abo abalina success stories nga gwe bitambudde bulungi nga gwamanya ekintu kyo nga bw'okikwata ng'ogamba nze bannaayi nakola bwenti n'enkola bwenti n'enkola bweti, era naawe twagala sharingeko naffe tumanye ffe abalina ebizibu tusobola okukopa. So okugwe mulanga gwange, nsanyuse nnyo okunkyaza mu programu eno. Weebale nnyo, weebalire ddala. Nsigala nga nsaagaba Francis ne neebaza ne management ya Tropic FM okubanga yaloota negamba katusaafinge bannansi Uganda. Thank you very much. Tweyanza nnyo, tweyanze ge mwenna ababaddeko okuva we twatandikidde ate n'okutuuka essaawa zino nga tukyali naawe. Gwe yafunyeemu katukulinda ate sande eddako. Abemipira batwala kayiriyiriyiri. Wabula ntumirako mukwano gwange Mama Brenda ku highway ku hotel kuya mu kikubo kya Mwami Busula, webale kuba nti otuninze au ku highway.